Emigenzo ku mpagi ey'akasubi mu mutendera ogw'Abachwezi. Empagi mu kibira gy'eri esibibwako olweza n'ebbombo okugiraga lubaale nti eno Abachwezi, era n'esulayo olunaku n'etemebwa n'ewanirirwa n'ekomolebwa, mugitema n'etagwa ku ttaka, kubanga bwegwa ku ttaka eba yeetuze. Ne mugiwanirira ne mugireeta ewagenda okubeera kasubi, ne mugizizikako enkondo nga tegudde, ne mugikomola bulungi, ne mugisusumbulako ebikuta, ne mulyoka mugisimba. Kyokka singa omusambi ogwo guba nga munene nnyo, eri mu kibira mugutema ne gugwa, ne mukomola muwanvu nnyo oguyita ku buwanvu bw'empagi, ne mujja wagenda okubeera embuga, ne musima ekinnya, ne muddamu ne muguziika buto, ne gumalawo ennaku nga 2 ng'era guliko olweza n'ebbombo, naye nga mwagusimbye ne mugukomerera ne gunywera, nga si mu kinnya kya kasubi wabula ebbali. Bwe mutuuka okusimba empagi eyo, muddamu ne mugutema buto, awo ne muguwanirira. Mubeera mugusobola kubanga amatabi muba mwagaggyeeko, mwagalese mu kibira nga tegukyazitowa. Ne muguwanirira, ne mupima mu kinnya muli obuwanvu bw'empagi bwegenda okubeeramu. Awo ne mulyoka mukomola empagi eno. Bwe mumala ne mugisusumbulako ebikuta, kubanga empagi y'Abachwezi eriisibwa omuzigo buli budde, terina kubaako kikuta. Akati ne musimba empagi eyo, ekinnya ky'empagi y'Abachwezi kiina okusookamu omusenyu gw'ennyanja, kiina okugendamu amayinja g'ennyanja 9. Ebyo bwe biggwa muyina okuteekayo amata. Kyokka empagi eri ey'omusambya tulina audio gye twasoose eya lubaale oba ey'emizimu egatta ebyokunywa ebigendamu bya mirundi 2. Empagi y'omuzimu nga kayumba ka muzimu kano akatono ennyo, ko ekinnya kyako mugendamu omwenge, naye toyiwamu mungi, naye nga mugendamu omwenge nga mugenda okusimba empagi y'akayumba ak'omuzimu akatono. Kyokka empagi ya lubaale nga teriiko nti bino by'Abachwezi biki biki, muteekamu omwenge naye omutonotono, muguyiwa ku bbali sayidi emu ey'ekinnya ekimu, kuba empagi yeegatta abantu bangi awamu ne Mukasa naye abeera ajja kukkirako. Kati omwenge muyiwa sayidi eno katono, si mungi. Sayidi eri ne muyiwa amata, naye nga buli kye muyiwa kituukako ku ntobo, kubanga amata ge gata byonna. Buli kikolebwa kirina okubako akabonero k'amata, n'omwenge ne muteekako. Akati tuli ku mpagi y'Abachwezi. Empagi y'Abachwezi bw'osoosayo omusenyu zaako amayinja 9. Bw'omala okuzzaako amayinja 9, yiwamu amata. Oli wa ddembe okuyiwamu amata ekikopo kiramba, naye kyokka toba na kikopo mu budde obwo oba na kyanzi. Ekyanzi kye bakwata ne bayiwamu mu musenyu muli, ne ku kinnya eno ebbali kyonna ne kitoba amata. Okitegedde? Bw'omala ebyo amata ng'omaze okugateekako, teekayo entungo, obulo, omuwemba, empande. Empande oba tozifunye, obulo n'entungo byetengerera. Oba tofunye muwemba, obulo n'entungo byetengerera. Okitegedde? Kakati bw'omala ekyo teekayo ensimbi n'amatembe. Okitegedde? Ensimbi n'amatembe. Wakati bw'omala ekyo, empagi eno bwe mugiteekayo, mugisiige omuzigo. Ne bwe mba temunnaba kugiteekayo, mugisiige omuzigo okuva wansi
okitegedde mugiteekeyo era mukole mu ngeri y'emu nga ku mpagi eri obwedda gye tubalambululako eya lubaale. Kyokka ebikoola bya kasogasoga akatono bikola nnyo mu kusimba empagi eyo, kubanga ebintu ebigenda okuteekebwa mu mpagi eyo kwe bituula by'ebibbo bya lubaale w'abachwezi ebyekyama, akasogasoga akanjule, ebikoola ofuna ekikoola ekiriko engalo 9, ebikoola ebyo ne byetooloolaawo kwe kutuula entungo ezimu enkulu ezigenda okusooka mu kinyoomo oba empande oba obulo oba omuwemba oba ensimbi oba amatembe kwe bijjibwa. Akakoola kakasogasoga akatono akanjule nga ka butabitabi 9 bulina okuba nga tebusukkamu 9. Era akasogasoga ako ku bachwezi ddagala lyabwe ekkulu mu kunaaba obukoola obwo. Omuchwezi yenna ng'asobeddwa afuna akakoola kakasogasoga kanjule nga kaliko obutabitabi 9 n'akateekamu ensimbi n'amatembe 9 n'entungo n'obulo n'abiteeka emitwetwe, tabyebakira wabula abiteeka emitwetwe obuliri bwe bukoma, n'asabiramu buli kyayagala n'ebyama byonna okusobola okumanya lwaki lubaalo nnuma, lubaalo oyagala ki. Omuchwezi ne waba alina byayagala okumanya, ebyo by'ebibbo bya lubaale ebyekyama, by'ebibbo by'emisambu ebyekyama mu kitundutundu eky'abachwezi. Abachwezi tekitegeeza bano bokka aboogera bagwa oba bamanyi olukiga oba olunyalwanda oba oluki, nedda. Abachwezi bali mu biti bingi, musobola okuba mulina ebika, muyinza okuba muli bangabi, muli bambogo, muli baaki, byonna n'ebika bigwa mu lubu lw'abachwezi. Enseenene, ente, enkima, byonna bigwa mu lubu lw'abachwezi. Abanyankole, abakiga, abahima, abanyarwanda, abatanzania, abaki bonna bagwa mu lubu lw'abachwezi. Akasogasoga akanjule nga kaliko obutabitabi 9, ekikoola kyennyini kye kibeerako emimwa 9, ekikoola kyennyini bakiteekako by'ebibbo byabwe eby'emmizi era ebyo ebibbo bivumbula nnyo ebyama, babyezizika emitwetwe, si kubyezizika nno, eyo nsobi. Ng'oyaze obuliri we bukoma babiteeka mitwetwe gy'ogenda okutonoza omutwe, ng'osabye buli nsonga yonna gy'owulira yakulemerera edda. Lubaale akusobedde gy'olaga tolabayo biki, obuuza ngende ku musawo kyanannyamba. Ani anannyamba? Oluusi ku kyalo kusobola okuba kuliko abasawo nga 4. Ogaa nti jjajja munjawulire, musawo kyanannyamba. Jjajja bakama bange omwana wange yabula, nsaba kudda, nsaba akomewo. Jjajja mumbulire oba omwana wange yafa oba bba wange yafa gye yagenda okukola nga tadda biki. By'ebibbo eby'emmizi ebivumbula ebyama mu ngeri y'ekyama wakati wa lubaale n'omuzzukulu oyo, ebibbo eby'omunda ebitamanyiddwa buli omu. Era abantu abasinga naddala bagwa mu ttuluba ly'abachwezi nga badde balemereddwa banaaba nnyo obusogasoga. Obukoola obwo oba obusogasoga tebubula mu ddagala lyabwe oba okubunaaba bwokka nga bulimu entungo n'obulo n'omuwemba. Era ebibbo bino oba obikola eby'obukoola obwo mulina okubamu omuwemba, entungo, obulo, tekubulako nsimbi ngezi n'amatembe amagezi 9 n'obiteeka emitwetwe. Tobyebakira, tobissaako mutwe, wabula emitwetwe buliri bwo we bukoma, ne bimalawo ennaku 9. N'olwekyo mu kusimba empagi y'abachwezi ebikola ebyo birina okubeerawo 2, okitegedde, 2 birina okubeerawo ne biteekebwako ebintu ebyo, ensimbi n'amatembe ebigenda okugenda mu kinnya muno, okitegedde. Ebintu ebyo kusitukirako amaanyi ga lubaale, by'ebibbo bya lubaale ebyekyama, biringanga ebikoola by'omukookoowe, ebikoola by'omukookoowe oba omuserere. Ebikoola ebyo by'ebibbo oba gy'emikeeka gya lubaale egy'ekyama egituulwako abalongo ne lubaale. Ebikoola by'omukookoowe by'ebibbo bya lubaale ebyekyama oba gy'emikeeka gya lubaale egy'ekyama
emikeeka gya lubaale egy'ekyama tulina gya mirundi 2 gyokka ng'oggyeko amaliba okutuulwa emmandwa ago si ge tugamba, ng'oggyeko emikeeka egyalirirwa mu kasubi si gye tugamba. Ne tulina emikeeka egy'ekyama egitamanyiddwa buli omu. Tulina embugo okutuulwa abantu nga bagenda okuyita lubaale ziyitibwa enkeeto. Enkeeto za lubaale egyo mikeeka gya lubaale egy'ekyama. Embuga ezo zigulibwa, abaana ne batuula ku lubugo olumu, abatudde mu mutendera gw'obusika nabo ne batuula ku lubugo lwabwe. Makkati ne bateekawo ekibbo bagenda okukoowolera empewo n'ekita ky'omwenge. Omusawo oba senkulu n'ateekateeka emikolo gy'okuyita lubaale oyo engoma ne ziraya oba ne zirayo oba ne zivuga, kyonna kikiri. Okitegedde? Bwe babeera bacwezi bubeera bulago obw'ebyayi oba obw'essubi ly'eggugu kwe batuula, tebatuula ku mbugo. Okwo kwe kusitukira amaanyi ga lubaale ag'enkomeredde. Era embuga ezo oba enkeeta ezo bwe ziba 2 mu mbuga omwo balekamu olubugo olumu mwe bakoledde emikolo, olubugo olulala abazzukulu balutwala. Embuga ezo kwe kuba kwasitukira amaanyi gaffe agaasooka nga tutandika okusamira lubaale. Senkulu aba yakyabakolera ensonga zammwe, olubugo olumu alusigaza, kwe kuyitira magiki oba amaanyi senkulu okusigala ng'agoberera bye mulina okuzzaako okukola, oba kwavumbulira ebyama by'omu lubaale omwo. Era muba muli awo nga zze nga bagaba baŋŋambye wali weetaagawo ekyoto. Olubugo olwo lwe lumuyambako okubeera connected ne lubaale wammwe. Luli olubugo lwammwe lwe mutute ne mulutereka, bwe muzimba kasubi mulwalirira mu kasubi omwo kwe mubeera mutuula. Era luno olubugo lwe mulese wa senkulu lwalirirwa mu kasubi omwo. Buli asanze n'atuulako gufuuka mukeeka kale kutwaliza ewamu. Okitegedde? Gwe mukeeka ogusooka ogwa lubaale omukulu ogw'omunda ogw'ekyama, ng'oggyeko amaliba gano gonna lubaale kwatuula. Okitegedde? Kakati tulina omukeeka ogwokubiri, kikoola kya mukookoowe oba ebikoola by'omuserere. Singa empewo zigaana senkulu oba oli musawo, empewo ne mutuse ssaawa 7 teri kanyego, ssaawa 8 teri kanyego, empewo zibanyeenya bunyeenya zigaanye okwogera. Senkulu akulemberamu ab'ekika babanga 7 bazze kusamira oba 10 oba kamunye ebiki, nze saagala kumanya. N'alondako abantu ab'enkizo 3 oba 4 oba 2 ne bakwata ebikoola by'omukokoowe 4 ne bafuna emmwanyi ezengedde embagirawo. Senkulu n'akulemberamu abamu kwabo ab'enkizo n'abamu ku batudde mu busika oba 2. Eŋŋoma zisooka ne ziyimirira ssaawa 7 6 oba omaze okulaba nti empewo zino zandinjeemera ate nga bansasudde. Senkulu omutima guba gutandise omudda munyo. Okitegedde? Bansasudde, empewo zibanyeenya bwe zidda ku bbali. Ssaawa 7 awo 8 awo okwatako kubamu kubazza okusamira 2, omwana ow'obulenzi n'ow'obuwala. Senkulu ne mwessa mu lusozi, so si mu lusuku, so si mu bikande by'emiddo, wabula mu lusozi. Ettale erikulinaanye oba obutemerero bw'ettale oba ddungu oba biki ng'olinaanye ettale libeera ku lusozi, mu lusozi n'okwata ebikoola by'omukokowe 4 ne mwessa ku ttale. Abazzukulu bano naawe senkulu ne muteekako emmwanyi ne mukoowoola lubaale buto. Ku bikoola by'emmwanyi eyo mutandikira ku baana abalongo mwenna ab'ensozi n'abalongo b'ekika kyaffe. Tuzze kwegayirira nate bw'abaawo ekikutte bajjajjaffe kibate mu bwajjajjaffe eddongo nannyini ttale nannyini nsozi, tuzze okuteebwa nate, tuzze bajjajjaffe bajje ku mitwe boogere. Ne muteekako buli kikoola emmwanyi nnyanya embisi ezengedde
nyanya ne musitula amaanyi ne mulyoka mudda buŋŋoma kabisibisi neddamu neeko bwe wabulayo empewo n'emu ejja ojja n'ombuuka. Gy'emikeeka gya lubaale egyokubiri, emikeeka egyandibadde ng'egyokusatu bwe bukoola naye obwo bugwa mu kituntundu ky'abacwezi. Abacwezi bokka bano bankozesa mbugo obukoola obwo tebubayamba bw'abacwezi. Okitegedde bw'abacwezi kyokka abacwezi bangi ab'engabi bacwezi, ab'ensenene bacwezi, ab'embogo bacwezi, ab'ekima bacwezi, ab'ente bacwezi n'ab'emmamba abasinga obungi, ab'emmamba abasinga obungi bacwezi kubanga tulina emmamba embereberye eyali essese kyokka ate abannamawanga bangi nnyo abaagoberanga ku mazzi abafumbekedde mu kika ky'ab'emmamba. Kitegedde kale nno bw'okimanya nti oli mucwezi bw'oba mu birooto by'oluuta abacwezi bokka tubalewo nagga tuli ffe twajjabuze kati njogera ku bacwezi bwe batyo wadde muli baganda mutya wadde mweddirabika mutya wadde mulanya mutya wadde mutambula ng'abaganda wadde mukola ki naye nga mu birooto oluuta jjajja wagamba twajjabuze tuli bacwezi oluuta abantu bebikkiridde bwe bityo kati njogera ku bacwezi. Okitegedde bukoola buli bwe bwabwe bokka wabula bino byo bigatta oba bacwezi oba okitegedde ebikoola by'omukokoowe gy'emikeeka emikulu egya lubaale. Okitegedde kale nno okitegedde ensi yonna emanye okitegedde ensi ereme kubeeramu nti gundi amanyi yekka ali katikamu, gundi amanyi yekka ali kotido, gundi amanyi yekka ali mbalala. Nedda bannange tutambule n'okumanya buli omu mu kiti kye kabe ssenkulu ng'abadde alina by'atamanyi mu bino naye ayambibwe. Bannange tuleme kubeera nti amanyi ali omu, abamanyi bali babiri, abamanyi bali bana. Okitegedde nti ate omusawo ali gindi yamanyi ebintu bino. Banne ffenna buli omu yandibadde twesike ku mukono obukotogezi buggwewo mu nsi. Tweyambeyambe bannange, tuli baana bannambi, tuli baana bandeemu. Oba oli musawo nange ndi musawo n'oli musawo banne tuzaalibwa maama nnambi. Okitegedde mutonzi yatutonda ali omu. Twesike ku mukono twerabulenga, tweyagalize. Ky'omanyi kibulireko munno, ekyokulya kigabaneko ne munno, akatono kaweeko munno, koyinako kaweeko munno, bagulizaako ku munno. Kyotavumula ng'oli akivumula, mwagalize omulwadde mumusindikire amuvumule. Kitegedde bw'oba ng'oli bamusindikidde omulwadde nga mulalu nga tamuvumula ng'olaba alemeredde, senkulu osobola okuva ku mutala egindi n'ogenda senkulu munno n'omugamba akalagala kano kongeremu akakolo bwe kati, oyo ojja muvumula. Tewali kye kikuggyako, tekikuggyako bugagga bwo, tekikuggyako kufuna kwo. Okitegedde tweyambeyambe, twesike ku mukono, tweyagalize, twesomese ffekka na ffekka. Bwe tutesomese ffekka na ffekka obuwangwa busaanawo. Okitegedde buli omu buli watudde buli omu buli lwanakola ebitasaanye babagamba obuwangwa bubi, ab'obuwangwa balogo, ab'obuwangwa bakola ebitasaana, ab'obuwangwa babi. Okitegedde obuwangwa gye bunaakoma okuba nga buvumirirwa n'okusangulwa ku maapu. Tweyagale, twekumeekume wamu, agali awamu ge galuma ennyama. Okitegedde tukwataganyize wamu, ow'emukono abe ng'amanyi, ow'ekatikamu ng'amanyi, ow'obweyogerera amanyi, ow'entebe amanyi, ffenna tube nga tumanyi. Ky'otamanyi nga bwe tulina emitimbagano kino kibulire ku banno, kitegedde nabo bakimanye. Abantu bangi mu nsi, bantu bajja kusigala nga bajja ewange, bantu bajja kusigala nga bagende wa Senkulu oli, bantu bajja kusigala nga bagende wa Nankulu oli, bantu bajja kusigala nga bagende egindi. Ensi tosobola kugamba nti abantu bonna basobola okugenda ekatikamu ewa Senkulu. Tosobola nti abantu bonna basobola okugenda ewa Mulangira e Masaka. Tosobola nti abantu bonna basobola okugenda ew'omusawo egindi embalala. Nedda, namungi w'omuntu mungi. Okitegedde ate abakaba bangi, ababonaabona bangi, ate abatudde mu nkola eyamba abantu bangi, Basenkulu ne Bannankulu, abantu abasamidde bangi, abantu abalina amasabo bangi, abantu abalina embuga bangi. Twesike ku mukono, tweyambeyambe, tweyagalize. Ky'otamanyi tukibulire ku balala. Nange kyenkola, okitegedde bwabeera wasobola okuganyulwa nange mu byange aganyulwemu. Kitegedde kuba ensi eno tugiyitako buyisi, tuli baakugireka, tuli baakufa kugiviira. Ne tukoze tutya abaana abaliddawo okubalekera ekyo kye tulina? Abaana abaliddawo bwe mbaga ngaba oluzaalo
abaliddawo nabo beetaga okulumanya. Si buli mbuga nti jajjaawo ajja kulagirira buli kamu. Kiki kyateesawo obutende, n'ogenda ew'omusawo ku butende ne bakutendeka n'omanya bino n'omanya biri n'omanya bino n'omanya biri. Ate waliwo batabifuna kyenkanye, waliwo batabifuna kyenda, waliwo basigala balaakinga okumanya n'okutegeera naye nga mu ssawo, waliwo basigala balaakinga ebyokumanya eby'obuvumuzi ebyaki naye nga ate basawo. Kitegere kale no naffe ffennyini tweganyulwemu, twebangule, twesomese, tweyagale. Omuzzukulu nga ne bw'akyama mu mbuga ya gundi egindi nga tagiboola, bwamukolera ekibbo kiwa kibbo, bwamuwangira empagi eba mpagi, bwamukwasa ensawo eba nsawo. Okitegedde mu mbeera bwetyo. N'olwekyo tweyagale, tweyagalize, twesike ku mukono, twewabule okubuulira munno ku ekyo ky'omanyi tekina kikikuggyako wadde obugagga. Tweyagalize, twewabulenga. Okitegedde twegabanye, buli omu agabanye ku munne ekyo kyamanyiiko. Ensi osanga ejja kuddamu ebeere wamu, ensi osanga ejja kuddamu yeeyagale, obuwangwa bujja kuddamu bunyumire abantu. Okitegedde bunyumire abantu. Kyotamanyi osobola okikoppa ku nze, ate nange kyesimanyi nsobola okikoppa ku mulala. Emikutu mingi nnyo egibeera ku intaneti tugiyigirako ebintu bingi, nange nsobola okuwulira ekipya okuva ewa senkulu munnange omulala, ate ne senkulu omulala naye naawulira ekipya okuva ku nze. Ensi bwe natambula bwetyo okuva emitimbagano gino giriwo, ojja kusanga obuwangwa butunyumira, ojja kusanga oli alambulula ebintu mu mbuga ye naye nga yabiwulira n'agattamu obukugu bwe. Okitegedde naffe tubiwulira, naffe ne tugattamu obukugu bwaffe. Okitegedde abamu tubiwulira okuva mu mpewo zaffe nga twebase okutusomesa emisomo egy'enjawulo, mulimu abamu ate ababiwulira okuva ku bannaabwe mu mbeera bwetyo. N'olwekyo kale kakati neyayamudde nnyo nno olwaleero. Bazzukulu atameerezayo ttooke n'ebigambo bino kikolo naddagala, kikolo naddagala. Nze sijja kukoma kulya, ndowooza siikome kulya. Newaayi mulimu abakodo atasobola kuwa, ate mulimu abagabi. Abazzukulu bano bannenge bagaba, mulimu abagabi abavudde emabega nga bagaba okufa. Eyo yonna gy'otambulira eyo mikutu egy'enjawulo. Abantu mugabire, abantu abagezaako okubayamba, abantu abagezaako okubakwatirako, abantu abagezaako okubawabula. Waliwo abaana obwetaavu, abantu abalina emikutu egy'enjawulo, embuga ez'enjawulo nga balina obwetaavu naye nga muli abamugaso babayamba kuba bakwatirako. Abantu abateekawo embeera ewabula nga temwabakaka bukasi. Bw'asaba bw'aba n'obwetaavu obw'ekyo kyayagala mubawe balye, mubawe banywe. Basaanidde okulya abakazi battu ne basajja battu. Abamu babonaabona nnyo okumanya bino, abamu babonaabona nnyo okuteekawo ezo embuga ze mulaba, abamu babonaabona nnyo okutuuka okubajjamu ebyo ebigambo bye muwulira. Abantu abateekawo emikutu egy'enjawulo ku mitimbagano egy'enjawulo, abantu abasomesa mu nsomesa ez'enjawulo. Bw'ateekawo embeera mumpe kututa mumuwe alye. Okutuuka awo abalala ne bamuyigirako si kyangu, si byangu. Emyaka gyekulungulula okutuuka ensi okumumanya, okutuuka okubamanya. Abo bonna bemuwulira emikutu egy'enjawulo, abantu ab'enjawulo. Okitegedde obasanga eyo nga baavu naye nga bambi atasomesa abantu. Abasomesa ab'enjawulo mubawe balye, mutuwe tulye. Ebigambo bino byamakulu nnyo gye muli. Ate emyaka n'emyaka abaana n'abazzukulu oluusi audio zino muziterekenga, nazo nezisomesebwa ku mikutu egy'enjawulo muziterekenga, muziwulirizenga za makulu. Eri bw'onokolayo kano n'onokolayo kano n'oli naye n'omuggyako kano n'ogattagatta, ojja genda okulaba ng'ensi ekunyumira ng'omanya bulijjo ekinnuma, bulijjo ekinsiwa, bulijjo kyekino, bulijjo ekintambuza nga njogera nzekka mu kkubo kyekino. Obukyayi bwava wano, ab'ekikuku nkyawa kyava kuno, bba wange okunkyawa kyava kuno, amaka okufa kyava kuno, okwavuwala n'emirimu okufa byava kuno, obulwadde obuluma omwana wange ne yeesika bwava kuno. Kale n'abasomesa bajja bewabula ab'enjawulo. Kale no bambi mubawenga balye, mubawenga, temubalindanga kubalagula wadde okukola ki. N'ebigambo obugambo oluusi bye tufulumya mutuwanga ne tulya. Si kirungi tweyayamule, si kirungi tukaabe ng'abaana baffe weemuli. Kati tuli bazadde, alina kyalina mutuwa ne tulya. Kitegedde niyayamula ng'atalina baana bazzukulu bannakajiri namayega babulenda. Kitegedde na batuwe naziwa mali alooza tuwe tulye tuleme kwayuuya. Okitegedde nti nange okusekereza kwankwata. Kale
akali twadde ku bachwezi empagi twadde tulina we tugituuse tetulandagga manyi okulondobereza kulinga kwe baatuloga obulozi kulondobereza kulandagga okwogera nga olwana obaku okudda mu lulonda kambi kirabika ndooza ngeri ya lugambo oba mama wange yalina olugambo oba yali jjajja neebuuza gye nnajja okulondobereza kuno ndooza kuba kusikire kulabika kutulira ebingi nnyo ndowooza ebya kulondobereza wena kujja kwani ngenda nemba ku mulamwa akati kale oba bakundoga oba kwanzaalibwamu kati kanzire ku bachwezi tulina we twakomye ku mpagi y'abachwezi nga tuli ku ntungo obulo okitegedde abachwezi embuga yonna nange ogitandika abachwezi ngomaze kubagira nabo empagi ngomaze ogisimba wandibadde oteekawo omukooko we mu lujja ogw'akagolo ka kyomya okitegedde wandibadde osimba ejjirikiti ku bbali empagi eyo embuga eyo maapu yayo weeyisiza ejjirikiti abachwezi ejjirikiti teribeera ku bbali abachwezi ejjirikiti libeera mu mbuga mwennyini kubanga embuga abachwezi kwe baliira eggabuliro ekkulu so ate embuga eri gye twasoose okwogerako eri gye twasoose okwogerako empagi eri gye twasoose okwogerako embuga eyo gyeyisiza kwandibaddeko ejjirikiti embuga weeyisiza wandibaddewo ejjirikiti y'engabo ya lubaale enkulu teriba kikulumbagana kikwatako kikukosa mmeeme ejjirikiti y'engabo ya lubaale enkulu zino embajje oba empeese nga tezinnabaawo embuga y'abachwezi eyo yeetooloolwako oluyenze oba ye lwaki kebawo bantu bano agali neweeyayamula enjala naye efuuse enjala neekuluma okitegedde kambakomye wano n'abafiira ku bufiizi baana baagala olugambo baagala obabuulire buli kimu kyokka eno bweweeyayamula n'ogamba neweebuuza kubanga kino kikulu na ddagala kitegedde bantu oba ali eyo mukyalo obaani oli yandibaddaga nti naye mutuufu omuntu uno kamuweeyo ebitaano ebintu bino bikulu ebintu bino binkwatako omuntu ono kino ekintu kyalubeerera mbadde sikimanyi mbadde siina wenja kukijja okitegedde bulijjo ebintu bino mbadde sibimanyi omuntu ono lwaki kakadde kenina kenkamuwi mu mbeera bwetyo okitegedde ffe tetubba bubbi batuwa buwi engeri yakyeyagalire era ebintu ebifaanaganako bwe bityo weewaawo okay weewaawo yenze omulangira Jjuuko Munnabuddu